Embaga eno eyakulumuludde abakungu okuva mu gye ya UPDF ku kitebe nga bano bakulembeddwamu omuddumizi w'eggye ly'okutaka Brigadier General David Muhoozi yabadde mu kisaawe ky'amagye munda mu nkambi ye Kisajjagirwa mu Masaka Municipal. Abakulembeze ba disitulikiti y'e Masaka abawerako okuviira ddala ku babaka ba Paalamenti okutuukira ddala ku bakulembeze ba gavumenti z'ebitundu ko n'abatuuze abaliraanye enkambi eno wamu n'ab'enganda z'abagole abasajja ko n'abakazi tebaalutumiddwa mwana. Brigadier General Muhoozi asinzidde ku mbaga eno n'ategeeza nti yeesoose mu nkambi ya Masaka kyokka nga yaakubiri mu byafaayo by'eggye lya UPDF. Agamba nti eggye lya UPDF lyakizudde nga eno y'enkola esobola obulungi okusikiriza abasirikale baayo okutukuza obufumbo bwabwe kubanga obufumbo ly'ettabi erisinga obukulu mu kutondawo eggwanga. Abalokole basatu aniswa hapa omu twagala okuyozaayoza ennyo bannaffaabo kubanga kibatuuseeko kikulu nnyo. Idea eno eya maswedi yazaalibwa omwaka oguwedde. Agamba nti UPDF yakugenda mu maaso ng'eyamba ku basajja baayo okukola embaga ez'ekikungu mu nkambi zonna mu ggwanga kubanga embaga zino ziyamba okukendeeza ku kusaasaanya kw'abasirikale abakola embaga abasinga obungi kye batya olw'obutaba na busobozi. To me, therefore, there's no model marriage to say that my marriage must be like your marriage. Wano era wasinzidde okubuulirira abagattiddwa mu bufumbo tebasaanidde okukuuma ekitiibwa ky'obufumbo kubanga buli muntu abatunuulidde okulaba engeri gye beeyisaamu mu maka gaabwe. Ye adumira enkambi ya Kasajjagirwa Brigadier General Joseph Ssemwanga yategeezezza nti 8 ku migogo gy'abagole egyawezezza 15 gyabadde abagoberezi ba Kristo. Because marriage is a continuous learning process. Don't be pretentious. Try to make it easy for your partners to understand you and to know you. Marriage is about compromise. Omubaka omukyala wa disitulikiti y'e Masaka mu Paalamenti Freda Kase Mubanda yeebazizza abasirikale olw'okussa ekitiibwa mu Katonda ne bakkiriza okutukuza obufumbo bwabwe ate n'akuutira n'abatannakikola okwanguyiriza okutuusa obuvunaanyizibwa bwabwe.